okwanjula n'embaga ku kutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira sirimba lero bino binjogera byakumoyo toboyo mtima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo Nyo mkwani ku Delta TV era nkubuuza ko negamba nti osibyota omwaka gukuyisa gutya sofa eno program okwanjula n'embaga ngera agikwereza bampita Sharita mazima wambu manyi kati oli mukwebuuza ogamba bannange Sharita nakoledde wano ku Lubiri era nga wano ku Lubiri kifo kirungi nnyo naddala gwe mukwano ayina embaga oba picnic oba graduation oba party yonna ya buli kika osobola ng'oleeta wano ku Lubiri seeri ewali radio wabula ku luno olubiri luno olutegedde olwa Kabaka era nga munnange osobola n'okubeera gwe omugole nojja newekubisawo ebifaananyi bya gardens wenkoledde mukwano naye nga gamba okufaanana bwe nti mu kiteeteeyi kino abanaffe aba City Bridals be banyambaza nga City Bridals ali Kamukamu Plaza Quinte Road eduka namba GF34 opangisayo gawuni emu nakuweerako maize dresses za bwereere ate nga Gomez mukwano olina genda wali eri ku Maria's Bridal ali ku Zai Plaza level 2 room 4 enviiri zino mukwano enviiri ojja kujja ku Sharita's Hair Clinic eri wali eri ku Nasa zibe bakiyita Sal Complex era nga tusomesa n'abagala okuyiga enviiri ekizimbe kye kitunudde mu ggaali y'omuka engato nga bulijjo nzijja wakato Cell Center nkujjukizako mukwano tiyo Sunday wedde twasobola okuba nga tutuusako emikolo gyaffe ebiri era nga twakutuusaako okwanjula wali enansana okw'omukyala Queen Josephine n'omwami we Brian mukolo gwali mulungi nnyo nga twakutuusaako munnange n'okwanjula okulala okw'omwami Fred ne mukyala we Winnie abe Dubai mikolo gyali milungi nnyo Delta TV yeyina waka mikolo era kwogenda olabira omukolo gwo gukunyumire onyumirwa omukolo gwo n'onyumirwa n'ogwa munno lwaki oba tuleeta mukolo ku Delta TV ku simu yaffe eyo olunaku leero tina era emikolo gyaffe ebiri this time tinako embaga n'okwanjula atina embaga y'abakyeswa ate era netubeerako n'okwanjula k'omukyala Naigaga n'omwami we Wandera tugenda kulaba nga tusookera mu mbaga era ng'embaga tugenda kulaba omukyala oba omwami gwe bayita Isaac Kyeswa bano nno their childhood friends omanyi kye bayita love from the neighborhood abaana bazanyira ku kyalo kumbe bagenda kufuuka ensonga ye Isaac ne Angela babagatidde Namrembe Cathedral nga Bishop Kazimba ye yabagase oluvannyuma ne bagenda ne bekuba ebifaananyi okutuuka ku reception bulijjo tumanyi nti no embaga ez'omulembe babeera batambulidde mu Range Rover bano batambulidde mu Lexus. Do you know what it means okutambulira mu Lexus? Akaana kalungi akawala ka Angela ka Angel kakisiza otugoye tulungi ate mama yabadde alyawo mu kusala cake yamugamba mami happy birthday to you. Wow, that was the best surprise ever. Mbaga ya mwalawo ate ne bakusurprise nga ku birthday yo. That was so good. Kati kutuseeko omukolo gwo tova ku Delta TV tukole yenze Sharita mazima wange. Kwaniriza nnyo mukwano ku Delta TV webale nnyo webalire ddala era nga tuzze wano ku St. Paul's Cathedral e Namirembe nga bulijjo omugole omwami yasooka okuyingira n'alinda ate mukyala we yatuuke era nga omwami yambadde texado suit ya navy blue yabadde adisayinize bulungi ddala. Sera mpawo kaaga ne taata yaleese omugole omukyala. Taata yamuleeta nti abeera yejjako obuvunaanyizibwa ng'era amukwasiza ddala oyo kennyini abeera afuuse omwami we. Abaga bwennya tukuŋŋaanira wano mu maaso ga Katonda ne mu maaso g'ekibiina kino okugata omusajja ono Isaac Ssebaduka Kyeswa era n'omukazi ono Angela Nabukala Senton okufumbirwa n'okutukuka. Kale mumala okumanyibwa obanga waliwo alina ensonga y'amazima ebalobera bano abali Isaac ne Angela okugattibwamu obutukuvu ali atulekaakana okukwanguyizako alina ensonga sigenda mwayimiridde atalina atuule
tujja kubalaba ebifaananyi kale nga bw'otoleyo n'oluvannyuma osirikanga busirisi ennaku zonna. Isaac, omuwasa omukazi ono Angela okuba mukazi akubye ebirayiro onooleka abakazi abalala bonna n'olali Angela n'alukalu olwo yekka ennaku zimumala nga mwebalamulembi kulagabundi Angela olwofumbirwa omusajja ono Isaac okuba musajja onooleka abasajja abalala bonna lubane Isaac ono yekka ennaku ze mulimala neebalamulembi era omuko bw'atyo najja n'akwasiza ddala omugole omwami sisita we anti enkoko gy'abeera yalya kati kyabeera amulaga nti mukuumye mpaka nga tumukwasiza ddala nga famire. Omwami okakasa nti gwali naye yoyo wuwe yabikkiridde kye bayita veil. Kaseera kabadde kalungi nnyo. Nze Angela nabukalu Ssentongo okufumbirwa kwe Ssebaduka Isaac Kiso okuba bazeerange okufumbiddwa okubeera naawe okusooka leero mu bubi ne mu bulungi mu bugagga ne mu bwavu mu bulwadde ne mu bulamu Isaac okukwagalana okukukuumanga okukuwuliranga okusa okufaako kamutobuka nakatemererake n'akabonero akalaga nti bafumbo babadde balina okwambala empeta. Katonda beyagatta awamu ebintu tebibaawo kalonda kubanga
Isaac era awamu ne Angela bakkiriziganyiza okufumbiriganya omutukuvu kino bakikoze nga batolendeka n'okukwatagana mikono era balayaganye bwe batyo era bakkiriziganyiza bwe batyo era kakano bogerako nti olwo ye musajja n'omukazi awamu abafumbiriganye mu linnya lya kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu. Si kirungi omuntu okubeera nga yekka n'amukolera omubeezi amusaanira. Mukama Katonda n'akola n'ettaka, buli nsolo ey'omu nsiko na buli kibuuka waggulu n'abireetera omuntu okulaba nga bw'anaabiyita. N'omuntu buli lye yayita ekitonde kyonna ekiramu eryo lye linnya lyakyo. Omuntu n'alituma amannya buli nsolo n'ekibuuka waggulu na buli nsolo ey'omu nsiko. Naye omuntu nga tannalaba mubeezi amusaanira. Mukama Katonda n'aleetera omuntu otulo otungi ne yeebaka n'amuggyamu olubirizi lumu n'azzaawo ennyama mu kifo kyabo. Mukama Katonda n'azimba olubirizi lw'ajja mu muntu okuba omukazi n'amuleeta eri omuntu. Omuntu n'ayogera nti ono nno ly'eggumba erivudde mu magumba gange, y'ennyama evudde mu nnyama yange, naye anaayitibwanga mukazi kubanga agiddwa mu musajja. Omusajja kyanaavanga aleka kitaawe ne nnyina ne yeetaba ne mukazi we, nabo banaabanga omubiri gumu. Nsanyuse nnyo okugatta abagole baffe bano ate nange ne Angelo. Banafu baprotestanti bwe bamala okugatta olwo ne tulyoka ne tufuna okubuulirirwa, nange okubuulirirwa kwonna kutera kubeera nga kukwatagana ku bufumbo. Mwewale ebintu ebiyinza okwonoona amaka. Essimu zoonoona ennaku zino amaka. WhatsApp naye anoona amaka ennaku zino. Abantu bano tebakyalina budde. WhatsApp yatwala amaka yagatwala. Mukama obufumbo butukuvu era nga bw'obutuukako biro olina okuwa ebirabo eby'enjawulo eri Mukama Katonda, bye birabo ebyaleetebwa. Ekkanisa esigaza kopi
ku bafumbo bano ensonga lwaki basayininga certificate n'okusayininga mu kitabo. abagole n'abazadde enjuyi zombi. Bwatyo Katikkiro wa Buganda yawaddeyoko ku sipiiki. Obufumo bwammwe mubutambuze ku mbeera ya bulijjo. Omufumbo afaayo ku ssanyu lya banne. Ebyo bye bintu ebya bulijjo ebitereeza obufumbo. Era nano mba mutwala atesanyuse kubanga mufutulyeko bukyali bato era mwekume nga muyiira aiza kumusatikwaka bulungi naye omukyala bwekuli mwekume bwekutyo nga mukigenderedde era kijja kuba yakukatula obulungi kale tubaagaliza na Katonda n'obufumo obw'essanyu era olugendo lwammwe tusaba Mukama atuseemu eka. Tubasindika nga abagole baffe ab'emirimu ekyenda ate abagole baffe basoose omwaka guno mugende n'abalagala embeera kyaffe n'obwangu. Oluvannyuma abagole baffe musanyu eringi bafulumya ebweru ne beekuba ebifaananyi batandise n'abweru wa caaki nga beekubisiza ebifaananyi awo wakati wabako ab'emikwano n'ab'enganda. Togukuba ne gujenkuvu ebyange manya nasiringa ebikondo nalokinga teli ayinza kunefunza kabenga linazi paundi bambi tukole sobi tobo nsudde kabi ndikola ntangaze bumanyi omutima omunafu gwenina kuwona vunaye tosimula baby tosimula kuwena vunaye tojajamya kuma tojajamya kuwona vunaye tosimulanga baby tosimula kuwena vunaye tojajamya kuma tojajamya njagala kulaga byonna byenakwekawo mumutima byenakwekeyo tompita kisembo tinkomye nno wabula nsazewo leero teri n'omugwe nina tyankase
It's my own decision. No matter what they say, forever you'll be my baby. Wekuba kusomoka mulyato, saba mukwano tusomoke fembi. Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli serious nnyo nze sebaka nyabo